nebanyanjo nebagamba butlicious nengamba naye omwana Fausi yasala ekigambo nga bamwambye kwambala Kabina nengamba naye akolwaleero saakambadde ebeddala leero kange munsomeko ekigambo naye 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 nga muli mu nga muwangaalidde mu kusala ebigambo ndoza kati mulinawo ne poloti wanji wanji njoke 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 nengako katini njoke owa kamera jitege owa kamera wa kamera muli sex bulungi nzija nyamba tolubuto naye ate banete mukisusa nchoka kaka wanje wanje kole bintu bino temukwa kamchirawe onzaje atwara hoso temene koma simanyanga ate simanyanga yakambaje kaka kaka biography ya mwana mwala veke na kabuye tujimalo jiraba ate mubaletere mojo vo. Are you ready for her? Are you ready for her? Omanyi bali nyako sekse bamulala ali nyako siwe chiri lero nazere ngamba banaye tuleka abana bano they are legends tubawe bitibwa baludde ku stage we bali nyako stage soka ne tude bali ne tugamba nti banange musoke musanye ato oyo mwana mumanyi oyo Anyway, ladies and gentlemen, let's welcome the biography of Vicky Nakabuye and let's enjoy it.